Twalina strategy yaffe. Strategy yabadde yakudduka olunaku olusooka, era netukikola netufuna lead. Day two yonna yonna tubadde tuvuga ka speed kaffe ku maintaininga lead, baleka basalako time yaabwe. Stage esemba era gye twabadde tukanyiza okudduka eya power stage okufuna extra points ezo, era yo tugidduse ne tubasinga. Course, I feel so good. Mpulira bulungi nnyo nnyo, kuba tebibadde byangu, tebibadde byangu okuguluba n'abasajja, ate gwe mukazi aliwo ngulubye n'abasajja paka lwendabikidde ku podium. Stage zonna tuzivuze bulungi. Twabaddemu ne technical problems, naye obadde tusolvingako emu ku emu, so kyamukisa nti olunaku lusembayo luno ate tumazeeko, so tewaliiwo kyetubanja. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.